Kitalo, tata omuyimbi afudde songa jeno Muhoozi kainerugaba bamutute mukoti tojja kuvuganya kuwa president. Franka Gashumba asabye Ekisonyiwo bino asaba bikome songa shiba kalunji babadde bamukwatidde mu motoka. Amwatudde yabadde serebo. Agonaga singawo ngenda kuberanga kutusako. Oli kuvika exclusive wamune Wonder Boy UG ebya Pastor Bujingo nabyo tobisubwa. Okay, nkwanirizako gwe natulaba natuliriza tubera proudly sponsored by Biva Organic aine hajati kalodo ensonga bajja kuba bazikumalira mu bizibu ebyenjawulo. Munange ntandise na maulire age koti erangono jeno Muhoozi kainerugaba baga fulumiza olunaku olwalero nti koti emwetaga era ino kugenda yewozeko kubigambibwa era ebitambuzibwa ebirina n'obujulizo obukakafu nti ayagala kwesimbawo ku kifo ky'omukulembeze atenga akyali munnamaje ekikontana ne semateeka w'eggwanga. Waliwo nno omuntu omwavuddeyo n'agenda maaso n'alajanira koti nti omwami ono tateekeddwa kugenda maaso na kubeera ng'avuganya oba okwesimbawo ku kifo kino ekyobukulembeze nga akyali munnamaje nga tago nga tadde bali munange maulire ganna kunyo Kitalo nnyo nyini ddala eyaliko omuyimbi nakinku mu kuyimba reggae music era nga essaawa zino mukozi radio dembe amanyiddwa nga Jackins Mukasa encya y'olunaku olwalero afiiriddwa kitaawe bambi oba taata amuzaala. Maulire gana kunyo omwami yoyondoza mubanyonyodde bulungi akola neba akasuku mu program emanyiddwa nga Talk and Talk Show. Kitalo nyo nyini dala katusabe Jackins Mukasa mukama akugumye songa no moyo gwa tatu omugenzi mukama agumuze mirembe. Ate yomchala shiba kalunji bwacho avuddeyo na beranga ayogerange kiro bwe yabadde agenda okukwatibwa mu moto kuba bwe yasimatuse okurepingibwa oba okumutusako ogwobulisa manyi annonga mutusako omuze guno oba ekikolwa kino ekyobulisa manyi oba ekyokurepinga nga amanyiddwa eranga naye celebrity yagambye nti singa siku agala kuuma status ya muntu oyo yabadde agenda kumwatula erinnya byabaddewo nno binenno mu kiro era mu moroka ya shiba kankuwa katambike yeke nyini owulirenga akwennyonnyolera wabula ebikolwa ng'ebyo ffe wano kuvika exclusive ne Wonder Boy UG tubivumirira era abasajja abaseduvuto n'abasajja abatalina kasiba naddala nga mulabye sikaati musaana mu kikomi akatambika nkabawe ate oluvannyuma nkomewo tweyongereyo. I was so angry, I almost didn't perform. But then I respect my job. I thought about my job. And then after performing, I punished myself. I was thinking, why not just fucking return the money? Do I deserve the disrespect? No. Why do you look at women as objects? Don't you have daughters? Treat the women you meet on the way like you would want your daughters to be treated, please. Songa teyo mami Brian White alivweru alia sente agamba yakomye mu system yehe jemwa mumanyiramu ngobulamu bwa kufa kuleka yali asirika muko erango mwami ono yabula oluvanyuma lwe myaka kati ndoza ngebiri nga mauli etegachi amwogerako nga ye munange twasose kumulaba ko lunako olweggulo nga asuze okwanukula mwami Franka Gashumba wabula to oluvanyuma naddamu okulabikako nga aliye yali kulya sente ze era agamba nti obulamu bumunyumira agonga nga tadde bali omwami Franka M. Gashumba munange birabika ebintu bimususeko One Man's Army nga bwe yeeyita songa te abaana bano abasinga bamuyita Mr. Kasabuni ensonga munange alabika nga yagala okuziggyamu enta lwaki agambye nti ekisinze okubeera nga kimuluma mu lutalo luno yali amanyi anaalusobola naye ekyokuvuma muwala we jjukira nti abantu abasinga batandise okubeera nga bakola posts ez'enjawulo n'okumulumiriza omwami ono nga bwe yeebaka ne muwala we amanyiddwa nga Shira Gashumba wabula bwati avuddeyo n'agamba nti ensonga zino mulabika muzitutte
mwese wala mujemu omwana we munsonga zino leka olutalo lubererwa abasajja ku basajja aono mu comment section wetugende demaso nokuberanga tulaba abantu abamubuuza nti gwe bo walio attacking abana bakyagulanyi walio manyi aye kyagulanyi taina famire lutano ndo lula vikanga olutandi kilizo kuzikira orwenso ngancho mami ono bamu kubie waluma viralabio na yali ya bigumire iranga nebi vumo bivamu vuma sometimes amanyo kuwa nukula na echi nocho chila vikanga wa magwe ichamu suseko omwami ono Franka M Gashumba agonagonga atenga umuze bali ngenda kusemba yo na maulire amalala agamwami Lwasa Emmanuel Nefasta Bujingo okosako ne mchala we Suzani Makula munange hakatambi kaka no honkafuru mienga gwa wamaru asa nyumiruwechi watu chana mudigu bwebaba de mubala techinda wakutegelekeka mchala choyo bwebaba data zina na ye ngobufumbo ya kagala abu tereze enjo ya kadamu maka ato mwami atani sokuveranga adamu emizeje ejevi bala songa teye pastor halozi asubujingo no mchala Suzani Makula kabade Kitalo olunaku olweggulo lwabadde lunaku lwaba mama era nga munnange Pastor Losias Bujingo n'omukyala Suzani Makula habaise mama wa Pastor Bujingo mwenyini jukira mbu amawulire agali gatambuzibwa nti omukyala Teddy yali takwatagana bulungi na Nazarawe wabula ate ye Suzani Makula nti wa magwe hete yevuma kusanga Nazarawe era bwabatyo omwami ono Bujingo yalese ebirabo ekwabadde ebimuli nabiwa mama ono wabula Suzani Makula ye yalabiddwa ko gwe wamanga Kitalo akamususeko mbasibulidde wano mwe